baakumanga ebyoto. Ebyoto ebyo byabayambanga mu kutabaalirako n'okubuguma abaavanga mu nnyanja kuba abasinga baali nga bavubi. Nga basanga ebyoto bino ne boota empewo ey'ennyanja n'esobola okubakenderako. Ate n'amafumu ago mugalaba n'engoye ezo kuba naluno bennyambadde tibajjajja z'engoye ze bambala. Lwe lugoye olwasookawo nga lukomagibwa mu muti oguyitibwa omutuba. Zino zonna kati eziriwo zaali teziriiwo naye olwo lugoye olwasooka. Nga terukoma kuba lugoye lwokka naye nga lukolebwamu n'essuuka ne bulangiti ze beebikkanga. Era nga nali n'essubi lye mulaba wano nti bajjajja tebaabanga na mifaliso. Baayalangawo ekibugu eky'essubi okutuulako n'okwebaka oba n'okwezizika. Era kifo kya kusabiramu bw'oba olina ebizibu byo byonna by'oyagala oteekamu amakula aga ssente n'osabira ku ssente ezo bajjajja ne bakuwa. Oyinza okuba osaba maka, osaba magezi, osaba mirimu oba n'okutandulako ku bigere okweyongerayo mu nsi ezeewala ezituliraanye ggwe oteekamu ekigali kyo n'osaba.